njagala Vesimye nyo Kristo Aba ulirisa Yoyo gera Nebabitusa Gaboya gala Ensi Bweba cha wanga When the world hates you Mumanyanga Know that Nga yasoka kuchawa nze. It first hated me. Twenyumiririza nnyo mu Kristo bwaffe. We are always so proud of being Christians. Twebaza nnyo Mukama kubanga tumanyi nti yatulokola. We thank the Lord because we know that He saved us. Tumwebaza olw'ekereziya gye tulimu. We thank Him because of the Catholic Church where we are. Atenga tumainti ne mugulu tujja kutuuka. And we know that we shall be able to reach heaven as well. Ebyo byonna bituzaamu amaanyi. All those things encourage us. Era bitubeezaawo. And help us to live. Ne wandibadde ebyo byonna. Despite all those. Yes, agambye. Jesus has said that. Ensi bweba kyawanga. When the world hates you. Mumanyanga. Know that. Nga yasoka kukyawa nze. It first hated me. Paulo alina we yali ayigiriza ekigambo. There was a time Paul was somewhere preaching the word. Abantu ne bakuma omuliro mu ba Yudaya. And then people started to ignite fire amongst the Jews. Paulo ne bagala okumutta. They wanted to kill Paul. Era tuulira kirimbiko lwa byabatume nti Paulo yatwali bamukuba amayinja. And we hear in the Acts of the Apostles that Paul was stoned. Ne bamutwala ebweru w'ekibuga. And he was taken out of the city. Ne bamuleka eyo nga balowooza nti afudde. They left him there for dead. Kati owooluganda gwe nange. So my brother, my sister. Bwe tubanga tukkiriza nti tuli Bakristo. If we believe that we are Christians. Tukkirize nti tujja kukubibwa amayinja. Let us believe that we shall be stoned. Oba oyagala oba toyagala. Whether you want or not. Olina okukubibwa ku mayinja. You have to be stoned. Amina abooluganda. Amina. Ky'oyagala kikuseeza. If you want something, then you really have to work for it. Buli omu tajja kwagala ky'oyagala. Not everyone will love what you love. Buli omu tajja kutegeera nga gwe bw'otegeera. Not everyone will understand the way you do. Wajja kubeera w'abakwagala. There are those who will love you. Abatakwagala. Those who will not love you. Abakusanyukira. Those who will be happy for you. Abatakusanyukira. Those who will not. Kati owooluganda njagala omanye. So I want you to know. Buli mbeera yonna gy'onooyitamu. Whichever situation you go through. Mukama agimanyi. The Lord knows about it. Buli mayinja ge bakkuba. All the stones that will be thrown unto you. Mukama agamanyi. The Lord knows about them. Amayinja gayinza okuba nga ga bigambo by'abantu. They could be stone. The stones could be of people's words. Ebigambo bye bakwogerako ebirala si bituufu. Some of which words may not actually be true. Ebigambo ebikuvuma. Words that abuse you, abusive words. Ago gonna mayinja. All those are stones. Abakuwalana. Those who are against you. Because kubanga okoze bulungi. Because you've done well. Ozimbye nyumba yo. You have constructed your house. Abaana obasomesezza. You have educated your children. Banganda zoddala. And they are actually your relatives. Nebakuwalana. They start acting all being against you. Nebakuloga. They bewitch you. Agogo na mayinja. All those are stones. Nowhere is obulungi. You serve the Lord well. Mwekereziya wano. In the Catholic Church here. Nebakuogerako webiti. They talk about you so many words. Ago mayinja. Those are stones. Eyo gy'oli ku mulimu. At your workplace, nebakusekeeterera. They start speaking ill about you. Nebakuwabire wa mukamawo. They report you to your boss. Byotokoze. Even what you have not done. Ago mayinja. Those are stones. N'olabirira abaana bo n'obaagala. You look after your children and you love them.
When your children grow up, they hate you. Agonagoma chi? Mayinja. Mayinja. So, kakati. Tuleme kuloza nti buli kintu kigenda kuba bulungi. Let us not think that everything will be well. Mario nugwe mulaba. Mary, whom we see here. Alina we yatuka. Reached a certain point. Ngalaba ebintu si birungi. And she saw that things were not going on well. Yafuna amawulira agasanyusa nti ajja kuzaala omulokozi. She received the good news that she would give birth to the Savior. Namulaba ng'ayikiriza ng'akola ebyamagero. She saw him preaching and doing miracles. Ku nkomerero. At the end. Nalaba ng'omwana we bamututte. She saw her son being taken. Bamukubye. Beaten. Bamwambudde. Stripped, bamufujida marusu, being spat at, bamuwanise ku musala, crucified on the cross. Maria yabiraba. Mary saw all that. Ago gali mayinja agamukuba. Those were stones being thrown at her. Na ye kyawandikibwa kigamba. But the scripture says, nti yayimirira. Gamba nti yayimirira. Yayimirira. Awali omusalaba, awali omwana we ng'abonaabona avaamu omusalaba. She stood at the cross near her child who was bleeding. Maria yayimirira. Mary stood. Abatume bonna baamuddukako. All the apostles ran away. Naye abakazi ne basigala ku musaalaba. But the women remained at the cross. N'omutume omu. With one apostle. Gwe bayita Yohana. Who is called John. Njagala muwulirize ekyawandikibwa kino. I want you to listen to this scripture. Okumpi n'omusaalaba gwa Yesu waali wayimiriddewo nnyina ne muganda wa nnyina Maria muka Kulopa ne Maria Magdalena. Yesu bwe yalaba nnyina n'omuyigirizwa gwe yali aganzizza ng'ayimiridde awo kumpi n'agamba nnyina nti, "Mukazi, omwana wo wuuno." Ate n'agamba omuyigirizwa nti, "Nnyoko wuuno." Okuva mu kaseera ako, omuyigirizwa n'amutwala ewuwe. Ono ye kigambo wa Katonda. Sibawulidde. Ne wandibadde Maria yafuna okunyolwa okw'amaanyi. Even when Mary became sorrowful. Yesu alina ebigambo bya mugamba. There are words that Jesus said to her. Nti olaba omwana oyo Yohana. That you see the child John. Eyali ayitibwa omutuma omuganzi. Who was called the beloved. Kitegeeza nti Yesu gwe yali aganzizza okusinga mbatume bonna. Meaning that Jesus loved him more than the other apostles. Nti okuva olwaleero Maria. That from today onwards Mary. Oyo ye mwana wo. That is your son. N'agamba Yohana. And he said to John. Oyo ye nnyoko. That is your mother. Okuva olwaleero. From today onwards. Ne tuwulira nti. We heard that. Yohana n'atwala Maria ewaka. John took Mary to his home. Maria yasobola. Mary was able. Okuwona ekiwundu ekyali mu mutima gwe. To cure or to be cured of the wound that was in her heart. Nga Yesu amuwadde omwana omulala. When Jesus gave her another son. Kakati gwali wano olwaleero. So for you who is here today. Twala Maria ewaka. Take Mary to your home. Yohana yatwala Maria. John took Mary. Omutuma omuganzi. The beloved apostle. Yatwala Maria. Is the one who takes Mary. Atali muganzi. One that is not favored or beloved. Maria tamutwala. Does not take Mary. Nze manyi nti mwena abazze mu lusirika luno. I know that everyone that has come for this crusade. Muli wano kubanga mukama abaganziza. You are here because God has highly favored you. Bangi nnyo abandi yagadde okubeera wano. Many would want to be here. Tebaganzidwa. But they were not favored. Kakati Maria mutwale eka. So take Mary home. Somesa pule mu mwezi guno. Pray the rosary in this month. Tuwewa enako. Yes, kambuze.
mysteries of the rosary ebikolwa ebikolwa ebya sapule ebiri bimeta biri bimeka. How many mysteries of the rosary do we have? Bina siwe chiri ekisoka echachi ekyokubiri echachi ekyokusatu ekyokuna. Ku Monday tusoma ki? Kulwokubiri, kulwokusatu, kulwokuna, kulwokutaano, kulwomukaaga, kulwasande. Aha. Somesa pole buli lunaku. Oba tosobola bikolwa byonna ebitaano, somako waakiri ekikolwa kimu. Amina. Pray your rosary daily, and if you cannot handle it, at least one mystery. Ojja kubanga otutte Maria waka. You will have taken Mary home. Gezaako okukunganya abawaka. Try to gather your people at home. Osomesa pole. And you pray with them the rosary. Oba tosobola bakunganya waakiri gyesabire. If it is impossible, then you pray it yourself. Maria mujukize. Remind Mary. Ntino omwana we. That her son. Gwali n'okulera kati. Whom she's supposed to look to carry right now. Yegwe. Is you. Amina. Gamba munali yao. Tell your neighbor. Oli mutabani oba muwala wa Maria. You are a son or daughter of Mary. Kati Maria yanywera. Mary was firm. Noyo mutume gwe yatwa eyamutwala yanywera. Together with the saint that took her home. Era oluvannyuma baasobola okulaba Yesu ng'azuukidde. And later on they were able to see or witness the resurrection of Jesus. Kubanga tuwulira nti ku lunaku lwa Ascensio. Because we hear that on the day of Ascension. Yesu yalinnya n'abava mu maaso. Jesus went up. Naye Maria yali awamu n'abatume. But Mary was together with the apostles. Oluvannyuma ne bagenda mu kisenge kya waggulu okulinda Mwoyo Mutuukirivu. And later on they went to the upper room to wait for the Holy Spirit. Ekitegeeza nti oluvannyuma lwa byonna Maria yalabwa omwana we ng'azuukidde. Meaning that at the end of it all, Mary saw her son resurrected. And so for you who is here. Ojja kulaba nga Yesu azuukidde. You will see Jesus resurrected. Ojja kulaba nga family Yesu azuukidde. You will see your family resurrected. Ojja kulaba nga ne business Yesu azuukidde. You will see a business resurrected. Ojja kulaba nga emikisa gikomawo. You will see the blessings return. Ojja kulaba nga owona ebikuluma. You will see yourself being healed of all your issues. Kubanga wakiriza. Because you accepted. Okutwala Maria. To take Mary. Eyayimirira wansi w'omusalaba. Who stood before the under the cross. Ng'anyolwa. Sorrowful. Tunyolwe naye. May we be sorrowful together with her. Tusobole okusanyuka naye. So that we are able to rejoice with her. Nga tulaba omwana we ng'azuukidde. On seeing her son resurrected. Amina booluganda. Amina. Amina booluganda. Amina. Oline sapule. Do you have the rosary? Chicheyo. Check it out. Chikwateko. Chikwateko. Vera kocho osaba. Ngojikuteko. Make a petition as you're holding your rosary. Mkama tukwebaza enaku zinozo neza May. Lord, we thank you for all these days of May. Nga twagala okwekwa sabikira Maria nyaffe. As we consecrate ourselves to Blessed Mother Mary. Sapuleza fezi wo mchisa. Bless our rosaries. Atene ebyo bye tusaba. And all that we are asking for. Omwezi gugenda okugwako. That by the end of the month. Nga tubirabyeko n'agaffe. We may witness them with our own eyes. Mirembe Maria ojjudde n'emmwe Mukama ali naawe. Iwaweebwa omukisa mbakazi bonna. Ne Yesu omwana w'endaayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nnyina Katonda otusabire ffe aboonoonyi. Kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria ojjudde n'emmwe Mukama ali naawe. Iwaweebwa omukisa mbakazi bonna. Ne Yesu omwana w'endaayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nnyina Katonda otusabire ffe aboonoonyi. Kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria ojjudde n'emmwe Mukama ali naawe. Iwaweebwa omukisa mbakazi bonna. Ne Yesu omwana w'endaayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nnyina Katonda otusabire ffe aboonoonyi.
Kakano ne mukasera kokufa kwa fe. Amen. HT wa chibecha party ne cha mwana ne cha moyo mutukirivu. Ngabwe chali wo lubereberiye na kakano na bulijjo emirembe ne mirembe. Amen. Nkama tusaba omukisa gwe tufunye mu kalisti eno gubere mu sapuli zino. Uli anaji kose so bulungi alabe Yesu ngazukide mu nsonga zezonna. Patiri ne mwana ne moyo mutukirivu. Amina. Mukama mulunje. Obute bonna. Mukama mulunje wazengeraze wewa. Tugenda kati okuleta ebirabo byaffe ebyokwebaza Katonda. We are going to bring our gifts in thanksgiving to God. Olwanyaffe omulungi. Because of our blessed mother. Wayo n'omutima gumu. Give in with all your heart. Ngecho kijja mu Katonda. That which you feel is worthy of God.